Bino biba gamba abana tembite byoku saga. Bulake erinche ne baganti guni ye yatutuma bino byetukola. Aumba mugena mu koti nga mumazo kuleta beba akola ki? Beba gamba nti baba tuma. Namu mwena biletera ko bujulizi. Okaka santi daradara byomogera bitufu baba tuma bajewa ba playing obutambi obukadde nga muganda wa fesanya agama nti batu siba byabufuzi olubata ndisokuleta obujulizi nti ate wasoka no gamba nti baba sibira byabufuzi ate kati sawe eno wa confessions no gamba nti ono ye yabatuma kati which is which oro sides zile to obujulizi nebo gamba nti bakola ki bakutuma. Chemuvuga mutwala mu abana mu kimanyi mwe. Chemuvuga nakangu bichovuga twala mu abana okimanyi. Gwatunuliza mbu mukirize babasonyiwe nga mwazoga manti gundi ne gundi ye yatutuma. Koti zitandiko kuddamu kutula owo bujulizo obufu na gwo musango. Eh osiri wa za koti. Kuba bafuse bajulizi. Abo bafuse bajulizi. Bage ndo kujuli loye ya watu mokuze misango joo kutega bomu no kukwate mundu. Abo katiba, weba kiliza weba tipo video nebu vayo, nga baga wana yetu kilize misango, gundi negundi ye ya tutuma katiba fuse bajulizi. Abage ndo kuwobu julizi mkoti. Obobu julizi buwewa na bobu ino kuwako obu julizi. O ino bujulizi obu kakasanti gundi ye ya kutuma, aptopu ye ya kutuma. Ngobu julizi de, bichibye muvuga mtu wala mwa abana. Yari yari ya celebratinga. Singa nupu yali teyagala bana abo kuvayo. Bulika sera basindi singa baroya waje. Ni batu mwabawo zambu Bobi Wine teyagala bana abo waveyo. Bobi Wine yama abana abo beiro. Mirundi yemekaji batademo beira applications. Nga koti ezigana. Koti za Bobi Wine wavunanira. Ruachite baba wa beiro. Obane beiro na zobo bweni ya zigana. Hey, naka angubyo gara angatana simanyoba magezi goba busiru. Chokayo gira atadewora akatabo wali eri maso. Biebibyo soma mwaka akatabo. Biebibyo soma mwaka akatabo. Kati atena amara na ayogere ebyo busiru. Walu wate uya nine unyisiriza. Kati saa weno ndi mkwebuza. Bobi Wine bali bameka. Kubanga bwafaye na gamba abana bagambo Bobi Wine ye yabatuma. Kata tena kangu binamana na gamba. Bobi Wine ebyo yabigana ebyo ebya bomu. Kati which is which? Bana njagala tuulirize wan. Njagala manye ba Bobi Wine mu Uganda tuina bameka. Nakangu biyagambi. Abana bamugaye Bobi Wine ye yabatuma. The same nakangu comes out and says nti Bobi Wine yeye yabigana na aganze sige na kubera mbintu bya kutega bomu. Nchide mute mchiulide bulungi. Obamba playing ile dogozi lya nakangubi. Kasoke mba playing ile dogozi lya nakangubi. Waka kati musobolo kumfuna bulungi. Kasoke mba playing ile wanene dogozi lya nakangubi. So kumpe sound ya us. Mpa sound. Mpa sound. Playing ile abantu sound. Basobolo tegera chengeza ako bagamba. Njaga la kumanya Bobi Wine tuina bameka. Bobi Wine ya gani ya biabumu ne Bobi Wine ya sindi kawana. Banange lino liye batu mie. Obusiru wabuli momotuwego wabunyoka kone enso wera. Mama, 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 mama. Kwanga guwa chigana, bachi kuingizamu. Atenzi chagwa njisimu nenya. Bachi muingizamu na chigana. Nechuna majega chimanyi. Ya gamba za singi na mbiakora bomu. Era sende ya zigana. Zaiti yanga muntu. Ewa yao awoka wa awonera. Kwanga guwa chigana. Bachi kuingizamu. Atenzi chagwa njisimu nenya. Bachi muingizamu na chigana. Nechuna majega chimanyi. Ya gamba za singi na mbiakora bomu. Era sende ya zigana. Kati. Bale ta sento kuingiza Bobi Wine mchua kutega bomu. Na chigana. Bobi Wine. Katate the same Bobi Wine. Ate ya ing. Ye ya tuma abano ku. Panna. Nse sibite. How many Bobi Wines do we have in Uganda?
Waliwo Bobi Wine eyatuma abana abaana okutega bomu. Kata ne wawo ne Bobi Wine yagane byokuyingira byokutega bomu. Obusiru obuli mu mutwe gwa Nakangu bibunyoka kensowera bannange. Nze mbabuulira. Gwe baatumye aliena apama bwawaluka. Bigata. Bigata. Buli kyoyogera it is going on record. Nawe ja kuba witness. N'amaje gakimanyi. Babi muyingizamu nga bakubuuza baani. Bali babi muyingizamu n'abigaana baani. Hu. Baani botayogera. Nono naye mujulize mumuteke ku fayiro. Ha, ona agenda kutuomera. Mumuteke ku fayiro. Atubulire baani abali bayingiza Bobi Wine mu bino. Ye naagaana n'amaje gakimanyi yagaana ebyokutega bomu. Naga sibirimu. We and otukukiriza oli mutuufu because publicly he has been preaching that. Nti twagala okutwala obuyinza mu ngeri ya mirembe. Ekyo oli mutuufu. Kati omaro tubuulire Bobi Wine oli omulala. Bana abaana gw'obaga bo bagambe. Nakanguubi. Nakanguubi. Obusiru obuli mu mutwe gwo nkiddamu bunyoka kensowera. Mama, mama, mama. Mpozi abeera wa bugingo. No wonder. Bannange, quote me well. Bino bye tuwogera tetubyogera nti tetwagala Baganda baffe baveeyo. Twagala baveeyo. Naye kye tutayagala. Bwe lunako kera ku makya. Nga Baganda baffe beekubyeko sanction ebyennyini nnyini. Oba tokyalina gy'ogenda. Oba tolina njawulo n'amongi. Oba amongi nno waliwo ezimu ensi z'agendamu. Naye omanyi nga baakeera ku makya ne bakukonvikiti ng'olw'obutujju. Mu mumanyi abaana bagenda keera bukeezi ku makya bagaye nti bannange baabituyingizamu and they just walk away just like that. Just like that. Bagambe nti bannange babagambe okay alhamdulillah. Shukran jazakumullahu khairan. Mwebale kuogera mazima mwamuri batujju betutalabanga. Mugende. Mugende kamusasane. Buli omu agende ebala. Mugende muzaale. Mugende mulabirire abaana bamwe. Mugende musisinkane bakyala bamwe. Mugende musisinkane abaami bamwe. Ah! Be Olivia Rutaya. Sanya. Yalla! Tafadhal. Hey! Bwe mubirowooza. Nti bwe bityo bwe biba. Baganda bange olugendo lw'omutambudde lwe lunene. Muli mu mutima mpulira nze ndi mukakafu nti akasigaddeyo ke katono. Abasajja bano obutabazza mu bya bisiru. Famire z'abantu bano mumbanga mu influence ng'abantu bano. Olugendo lw'obatambudde lwe lunene. Olugendo lw'omutambudde lwe lunene. Mutemulowooza nti emyaka esatu n'egigwamu. Muno mugenda myaka ena. Nti. Nti olugendo olusigaddeyo lwe lunene si lwe lunene. Abasajja bali mu kaseera they are in a tense situation. Lwaki gwe weebuuza lwaki baabansindikira abantu abammatiza. Mu mudde wali mwebuuze ki ekibagoba. Ki ekibagoba ekyo ekituukusa obbasindisa abantu banegotiatinge nammwe. Kitegeeza ekibagoba kinene. Temugwa mu katego kaabwe. Famili z'abantu bano bambi temusindikiriza bantu bamwe. We know it's tough inside there. We know it's tough inside there. Newe baba akubata. Ati si baba webeiro. Bawoze nga bava bweru. Baba joko buli kimu baba denayi ngo okufuluma ebweru. Baba korechi nga bawoza bava bweru. Na ye chokuba kirizise misango. Wallahi oli abakuzise. Abakuzise. Ekitagenda kuvaawo paka olunaku lwe bali kuzingako. Fenna twagala. We all want to take credit nti twabanja. Nze gw'olabanjagala okulaba ku Olivia Rutaya nga zeeye kaawe. Ng'ali ne mutabani we Jeremiah. Naye si mu mbeera eno. Si mu mbeera eyo yakukufulumya mbu bakusonyiye. Olugendo lwe mutambudde lunene. Guddangawo ne weebuuza. Mwebuze ebibuuzo bino. Webuze ona matiza anti nzikiriza ante. Ku bantu bonna mu makomero omwo mulimu n'abasibe abazizza emisango egy'enjawulo. Aba bavunaana bameka abajja ne boogera nabo. Nga baagala obbata.
ne babaga nti mukirize emisango tukusonyiwe ruhaki mwe babatuukirira babasonyiwe gwe dawo webuze ayagala okunta kyeki mugoba lwaki amatiza nnyo omale webuze ekibuuzo kino ekirala wammanga nti bwabanga yansibanga mpayiriza can I trust you nsobola okukwesiga ng'ompayiriza emisango gyontaddeko gimpayiriza buwayiriza nsobola okwesiga nzikiriza emisango nti ononta yebo wonta the future yango ogireseewa mba nkyatambula wa mba nina enjawulo n'amongi mba nina enjawulo n'amongi ontadde naye nze kenyini ondetedde okwekolako sanction nti sikyafuluma Uganda nti even in a serious government newe ba government yene envundu naye batojja gifuna mu mulimu kubanga bobanga ino mulimu gwe kuwa you will go through vetting committee nakanguubi hey nakanguubi abadde lya postinze mbwa agulimu 50 oguliwa weri mugoro webuza lwaki bafrontinga gwa atali minister atali munnamateeka atali iki ze nabagambye bulijjo tulawa waneno sekulitali jeno Lewis nga lwagenze ko okukyala bwe tumanya nti agenze okulaba abasibe ekifaananyi kye tulaba kifaananyi kyakapande ka pulizoni ne tumanya nti yabaddeyo lwabadde ku kooti tulaba ebifaananyi byabwe nga bayingira kabangali twasembayo okulaba ebifaananyi byabwe nga bali mu kaddooko okuva ku olwo tebakkirizaayo bannamawulire lwaki tebakkiriza bannamawulire mu kooti obujulizi bwe bayina entambiza sitovu bayina buliita 10 obukalu bayina n'ecupa za walagi tebaagala banna mawulire babereyo so full figure yesobodde okuyingira nakwata ne video ngalinga aliye wakewuwe nga bamukwasa ensawo abo bemulaba balinga omuntu ayagala okulya enkoko ya idi nga agiyita agikasukira obukyere ati nga bwesembera baba kasukira obukyere muringa nkoko za idi baba kasukira bati obukyere bomusembera oliokogo mukanaifu fetwagala okulaba bannaffe nga bali bweru naye si mu mbeera eno gwabeereeyo nowooza mukakati mwagala bakole ki mwagala bakkirize gwokakasa otya nti bagenda baleka bafulume okkiriza otya omuntu alina good intentions z'okkuta lwaki takuleka bulesi n'ogenda bali eri babatabbidde dda nti kati omukulembeze amateeka tegamuwa provisions zikuta lwa nsonga olina okubeera nga bamaze okusalira kati olwaleero okkiriza omusango bakusalire then after some time Museveni ng'amaze okwerowooza bwe kiba nga akisobola akute amala okkuta bakute kale tugeze bakutadde bagenda okkuta nga nawe tolina njawulo n'anita amongi ng'oliko sanction ate okyafulumawa.